tuli ku lifestyle mwebale nnyo kubanga mtukobelera ndi ne king the ghetto king ghetto king nkwaniza sebo ngokubi Nimu sani fukubela ogo nangira. Okay. Waburanga ate mutale na kwela bila. Okay. Asoka kusayo tinga ba rasta bange bona higher last rastas. The Nick Rasta, the king of all ghettos all over the world. Okay. Ngandi wano ku base zange oba mulubiri rwange at unknown place. Unknown place. Abantu bona bataswa kubela nga bamanya. Okay. All along. So, nenga njagala okubela nga mbaita m short kungeri obulamange jya kutambudemu. Okay. Jukira nzo mwana eyazalibwa ku nsi n'akabonero ak'ebikola ebisatu mu mukono gwange guno ogwa ddyo. Ebikola bimeka? Ebikola biri bisatu mu mukono guno ogwa ddyo. Yes. Wabula birabikanga buli mwezi ogw'omusanvu, musanvu, n'obutikitiki musanvu mu mwaka omulundi gumu. So akantu kano kajja ka bakaraba by via naturals toso akaraba na masoko nti agana gabulijo. So it's amazing something nenga chemino kumanya nyina ebyamagero bingi oba byewunyisa bingi nga banzala zomana gwe bazala muwodi gye twali muwe California ne mva ku buliri bwa mama wange we bali banzalidde ne ntambula at the moment abasawo ne beekanga ne badduka mu ddwaliro nali that is the kyekimu ekyokubira kinfula ekyenjawulo akabonero kano akekikola mu ngalo gwe zange zino mu mukono gwa ddyo kasimbolizinga some powers within me nenga si mu bubi mu bulungi kubanga I believe in God so muwebyo ebintu ebisatu tulina Holy Spirit the Son and the Father so tebantu no nyina n'enviri satu eziraga nti the Father the Holy Spirit and the Son okitegeera so si mu bubi and okubeera nga ndi kabakabazi ghetto zonna mu nsi yonna I was trained up kubanga nakuzibwa nenge gye bantekatekamu okujja ku nsi it was a different thing banzija mu lubuto olw'omukazi omuzungu ne banteka no mu lubuto olw'omukazi omuddugavu nga bona obeera ne girlfriend ne mplani okuzaala so olubuto olw'omukazi oyo mu one week n'abeera nga akola transplantation ne bamugyamu area G ne bali transplanting okuva mu lubuto lw'omukazi omuddugavu ne bateeka mukazi omuzungu from the first week the second week paka ku mwezi omwenda ne nkulanga ne mu lubuto lw'omukazi omuzungu gwe bayita Rose with a Schleyer nze Nick Schleyer so mukazi mu Germany tata mu America from that time banzala okuva ne banzala natene kukola ebyamagero from the first time nti ntambudde era nakula ntambula mu nsi ez'enjawulo ntambudde ensi over 300 different ghettos all over the world across the globe and nifunye some challenges ez'enjawulo n'emikwano egy'enjawulo but in different ghettos all over the world ghetto king edakiika zonna gwezitutenga wetunyonyola njagala ebintu bisatu byenonzeemu byongambye otugambye wazaalibwa omukyala wateekwa wali transplanted okuva mu lubuto lw'omukyala omuddugavu kyebeeta soul getting soul getting kyekira kulabika kyalina ensonga lwaki kyalina bwekito era kiba nti no nyina ndi king at the moment ebintu byonna byonna bijja biri planned kiba nti noomuntu ayinza okugamba nti no lwaki gwe weeta kabaka wa ghetto ani akulo na so on no teri muntu alonda kabaka wa ghetto mu nsi yonna kubanga n'engeri gye najjamu ku nsi ogiraba nti yanjawulo so abantu abandi emabega that's the reason ate beswaa kwogera at the moment bebaani nenga just mumulabula kifaananyi kyange nenga waliwo amaanyi ag'enjawulo agatalina alina tuddeko ne mabega okubanga otugambe nti baakuzaala munaku lumu weruti nentambula California n'otambula eyo record ekyali mu Genesis book yabwe eya California oba USA mama wange already mukozi naye wa history so bwe mutunulira neto swatekeza nenga famili yaffe yonayona nkozi ya history tembamanya banzalanza nzeka okujjako famili yange yo famili yaba white people mbesingidde e Germany Kempten Argau and all my family is there. Nekati, nga bamanyi tino nina bese ez'enjawulo mu nsi yonna. So kati wano ndi Uganda at unknown place. This is about if I'm to ask myself, or omuntu ali kulesitora yandagadde okumanya. Okutandika okufuuka ghetto king. Ani yakuwa ekitiibwa kya ghetto king? Ani kye gamba. Jukira mbadde New York, mbadde Russia, mbadde Switzerland,
Canada, Sweden, Eonana, what is getting down. Never government knows the Natan Kutambra, Zigeto, Nganina, Emiaka, whom Nesa. Ngologenda kola yochi basic. Jikira nti omana wabuli jo tolina kutambula gatona kuza mbaka 18. Okay. America babo batambula ko mbaka 18 kwanga obo kuze. Mm. Neza latika ngandi wa 13 gatete lya followinga. Buli sije nali njaga jina yingiranga up to now, up to today. Amin nga mateka tigagobelera. Tigagobelera passport yange bachikona mbukonyi tibantu don sobo dokutambula ze siku vanga ndi mwana mto up to now. Okusinda kuyonyonyode. Kiraga nti yo someone owe alinebya afayo injinyira bika. Just for a camaraderie moment, come and get to our base at short short time. Yeah. Oh, ina kumira kuzi zenjiaulo. Zoinzo kumira zengo kola. Exactly. Any kind of something going to happen, which is bad or good. Okay. Dukrebe bisera biyange biyem gambira mutino akabonero kange kana akomukono guno gwadio. Okay. Aka happeninga in mumwezo gwo musanvu, kusaa musanvu no tiktik musanvu. Once a year, twice. Happening up some samples and sana, no some samples. Then Namaso Ganga Nugafuka, Nugafuka on that time. Orosigafuka color, Nefuka red, Orosinefuka blue. That's all of no Mukisa. One day, Musmodo, Nanchilabako. Yeah, so what Chilabako, Nemo Gomez. Whatever is not happening, Auntie, it's usually happening for no reason. Okay. It began to happen in Gila, but I'll wait the Chiruanga Chaman in Guanga. Why not quite again? Okanga? Why not quit our agent to not so quit and got to Tisa, Wakuba and Tisa, or Vetchirunj? Where's your cumulative to Gachimu? Whoever you are off what it is, the Konoganti Mutufu, Chinochag and Ogoning and Chilengi. Kati is in the Messiah of a prophet. Nenga siwa mchitundu chimu wansi yona. For example, nzena predicting a war in Libya. Nebiche vya begin to happening at that time. Atena nincha ina mwana mto. Kugaddafi. Kugaddafi. Na mchitundu chona nincha happening na nincha already October and it came. So, ne predicting embele gendo kubeda wano Kampala, mu Uganda, about the Rhine. Ne bintu nge jibigendo happening mu era still. I think in some short month ago, in this year or last year, there were World War in Geria Matava, and we are talking about somewhere, and of course, there were from Mbaga to the world, which is in Mbaga. Between Mbagamba, era changes of Mbagamba, this moment, Oroba kubuli wobrala just to read the 2021 kubanga wagenda kubera okulya kombes 1 nachi ne Afrika. So naye mbera tujetegekere kubanga tegenda kubera nga nyangu. Then from 2021 to 2025 tujja ku experience kan to having experience yenjala mu gwanga ya fe. Enjala kakutia. Enjala ja kubera amwe latuno jetegekera. Au njaka robere onyo. Omukuru ona tugambi nga okuva 2021 Yeah, some kind of ngamuta denjara. Nebi mtu omusana kuja kwela kwa amanyi. Nebi mtu ebisigadde mu jakula bembera yense jakwetu. Si wanu mu Uganda uka. Yeah. Munsi onna waja kwela wo eti jokwela wo at any time soon. Kuja kira bako. Kija kuja. Tenzo bagamba. Bwe tuli batu chali balamu. Makati game yake ndija ne nkugamba ebigambo bya Ghetto King, Nick Rasta. Nick Rasta. Yeah. Ntegede kubya fire oyo. No blame wanga bitegede bulungi nyo. From there no nyonyola ne waje muvule ne ghetto. Njagala nyo kumanya kati we wali talk of the point as now. Ku ghetto president. Ghetto king. Ani owninga ghetto. Ani mutufu. Jukira. Monsi yonna. Okay. Wabera mu bakabaka ne mbera munne Crownland. Yeah. So katenze botunira obakabaka bwe mengo no tunya ne government ya central. Okay. That it's in the same country. Ne katenze mu ghetto. Ghetto jukiranti ghetto, it's a hidden place. Okay. A forgotten place. Nenga on its own way and in within a country. Okay. Chechitegeza ghetto. Ghetto is a hidden place. It's a forgotten hidden place from a society. Yeah. Chechitegeza. So kati with that explanation of that thing. Okay. When jagero kuretiranti chinechifananyi inze nwanira omulembe gwafe mu ghetto siwana Uganda kangwa musona okujja ekifaananyi kye kina okubeera kubanga jukira ghetto yaliwo ku mulembe gwa Yesu yaliwo ku mulembe gwa Nabi Muhammad bali basajja b'amaanyi but that time ezo empire zagenda zisebengerera zigenda zigwera kati nze I'm bringing back the empire of the ghetto of the ghetto kingdom yeah you ensonga rachi wendi ensonga rachi nazalibwa ensonga rachi kati nti ndi wanja uro Owo dinanti waro ghetto president ba netu lirira continue waro ghetto
ghetto king. No. Munsi yonanzaliwo era bona banskiza bona nabo bageze Russia Moscow ku Green High Mountain nabo bageze New York the south of California nabo bageze Sweden Stockholm nabo bageze South Africa nabo bageze katinjogera chindeke chensi yo nobimaze yo ensi yo nandya ga dokumanya obulamu botugambe ko ghetto is a hidden place and forgotten olowoza kituufu ngabo kyogedde wano mu Uganda tunembeere portraying anti ghetto yerabirwa ghetto badde yerabirwa ebbanga lyonna okay. Na the moment ghetto kati efuse ensonga lwakuba nti kumanyi getaddemu nekifaananyi kyetuleese nti tetukyali bali eri bali ab'edda kiba nti na the moment ghetto ewuguma at the moment for a subject mu Uganda oba mu nsi ez'enjawulo okay. So kabaka wa ghetto asigala kabaka wa ghetto era tebamwogerako ghetto president ba president baje ne bachuka ne twaronda ne bagenda ono nakwata mu casino ono navako ono na negative king tachuka so chabula tino bade ngeza ko nyo kutangaza kubo chamani omusali bawada yogerako yenze ne hatabaye tamanyi yengaye jasa bada yogera bogezi kubera nga kulachi nga tategera bichi byaddako bichi bidako na bichi kati buchamani chetegalo mugamba okay. Ayenzo kwesibukulira tsunami gabade tarabako e obulambwe bonna kubanga nze mbihani waliwo tsunami ejira mu ensenene eziruma abantu gezi gina mu makonviri mulimo tsunami ezijanga mulimo enjuchi ngazivumira abantu matu nenga teziba kuteziba tukako so buchamani yebereremu okay. Sesegera kubanga I know revising gabya yogedde nti asobola okubeera nga asobola okunyeŋŋaŋŋa tasobola kwaŋŋaŋŋa ghetto king buchamani tasobola kwaŋŋaŋŋa ghetto king wenjogera time wena ali mukutya ali mukwekweka kubanga awulira ebisikirize byange ate nga siriiyo osegera so abalina okuteberera mwana oyo gaayi nandyagadde okumanya tubadde ne former ghetto president alabika okubanga yagiddwawo tanakugibwawo Bobi Wine tanabakugibwa no Bobi Wine yagenda ali mu parliament katali mu government ekikire eryeggwanga lyonna naye ghetto president akyali kabaya kubanga jukira twakola constitution yaffe nga Bobi Wine amaze okugenda mu parliament netulonda era twagenda okulonda nga kabaya yakoze eki ye ghetto president tulina akakiiko akakulirwa abantu ab'enjawulo from different ghettos Ebulu Sudani Mityana Mbarara Kabale wana wa ebitundu bingi eby'enjawulo omuli representatives okuva mu zigata z'enjawulo okay. Nandyagadde okumanya kati omukulembeze yalonze buchamani nga ghetto advisor ku bintu ebikolaga ne ghetto do you believe buchamani is the right person president okulonda anti ovola bati nagambye buchamani ali mu danger kubanga baba atunula tsunami agenda omudiira kati this time buchamani tasasa kugenda mu ghetto yonna nga maze gasalisa nga oba gesalisa zayo nga baba dakula kati ali free esegera kubanga akimanyi tuno yandi amu olukwe nga ne South Africa ngenza okutema awadi yegwanga eno gye mulabyeko so from that time abaana banyiga bagamba lwaki oyo gaayi araba president naye kyeno njaga okwebuza lwaki buli bwetubanga tulina awadi zetukima mu gwanga tusaga ebintu abatuli amabega bakulaki batuli amu olukwe for example Kenzo yali agenza okutema awadi na sam kazi ngaba mwaka neze still rakwant Kenzo teyaja kungamba kitakola nenga noro nakutelwande suseko nga mukazi wa Kenzo tatumuje olowoza kali nako Kenzo sebo teweuza ku ghetto king kosonga yakola anebuze konze mulage ntuno twina waka asoro kumba kakasajja ne tujjayo mukazi wafe ne tumuza mugeto on behalf Kenzo mwana wa ghetto on behalf of ghetto olowoza katikati mbuli za Kenzo Kenzo yandi wandi badomwa magazine era singa yakubuliza ya ugambye Kenzo singa yajirawo mbudde oyogera twaga bamwana wana simanya aliko bamuzata simanya aliko bani muganda wa taina sente futu nageto bank juka tunageto bank ayo leto man geto bank mwenu wanu muganda era wanatumide wa geto bank bambe ku sente za geto bank eha okay njaze balaga ko nika geto bank ze tuina okay esiyo nayo nayo na note yayo eri acceptable okay and nzaji kulira ghetto bank yatandikibwawo musali gobatanga Escobar wa Pablo yes. Pablo kubanga nze najisikira okuva kwa yogaye kusendeze aleka nesendeze ye bazira banganga senteze ezeze chibi kubanga yabili drug war lord yeah. Ne kati nze nazivunjisa mu nezifura an important money oba okay. Da ghetto bank okubera nga tulabira abana abana baffe abatali naho otsegera nenzimba amasomero nenzimba orphanages nendabira abana kuva different schools from the kindergarten up to university nemba kuyatingirawo emirimu talents zaabwe nzijeyo so kati bwotunira ebintu bwe bityo
Bochamana na tichiari akuzi. Bochamana geze kuno njaja sente. Ne katibawa geze kuno njaja sente. Ati na tayiko kubedanga ayasa mbegambi ata tekele. Jisi yegeni za malifu. Okay. Ya, awana wake tuwaga jimbaja gasi ni kire nsene nezigaru mewini. Katimbuzamu, bochamana bade mumbedami. Bochamana ina kuzumamu tabukiro. Mlabi life story andaga dokumanya. Chava kuchi, bochamana yakuna msango chobu mugetu. Mugwa mgobe sayo, mukusoka. Anti raba. Bochamana bade talimu nyonyonyo. Okay. Kubanga bochamana bade jabati. Ah, nzebe sima yibagamba. Okay. Segera. Nzeje sinyugaba byanyu rasomye munti nze bucha mani. Ah, mugato tumuraba anti yomu kuba kubatoto baffe. Okay. Ah, ababade yoko nebaje nebatulaba ko nebagura yabagura nebagenda neba just to have some fun time in the evening. Kuba gita nebaleka namwa wonga byatulokoma pum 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 tizi mata. Yeah. Segera. So nae to pum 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 batabina kolera geto king ngabo yayogedde. Bina kolera balira ba Babylon abalala. Ba Babylon. Yeah. So chale nokutegera checho. Yeso nae wati at the moment inti njagala oku okumuwonenga okumulabula anti yebelele mwa. Yebelele. Kati mbuza mu echira. Embere liwo iyo kusangana omugwa wakati wa mwe abali ku ghetto side olige nabo akanya Mr. Butcher che chidirira kubana labye chabade jo mukisenyi ngora ali kembera echidirira Butcher man just katonda mwa magezi agasobola okoma uweri je tulinga fa bakurube okay tutule ne ate Butcher man simula ba mugundu esongajira wa muze president we gwanga Mistegera. President Wagwanga ino kwe meelamu. Ino kumanya abantu abatufu ino kurachi. Kusinkana. Na kuragana nabo. Okay. Wakati Butcher man. Guye baronda Butcher man. Ngate forode mungeta kwa ronda rode kabaya. Okay. So, kati wabanga walua manya genja uyo. Mistegera. Ata manya kwa tuwate tuwagala geskeski. Mzai muna msobu na kwe? Tuwate tuwagala manya geskeski. Kwanga nafetu ina manya. Mistegera. Tuna manya genja uyo. Nenga mzee tumukiza mungo mkremeze Wagwanga. Okay. Nenga chayino kumanya. Tupaka paka wageto kwa amanyi. Mzee achimanyi. Achimanyi. Achimanyi yenga ye. Achimanyi. Wakabaka wageto kwa abu manyi. Kufira da urede nga naenga cha ya garo kumura ine Wagwanga. Ya achimanyi chito geto. Ya ita mugeto. Elina, elina omkulembeze obwensikirano. Okuva mu Wakabaka. Okay. Katibu Wakabaka Wagwanga nange nina wena musikira. Atoe okay. Sawaba gamba. Tumati mnina manya genja ulo nti mbade mseze genja ulo mesegela. Just mbuka obusi nga mpungu. Nga mpungu. Nga at ego. Nadia kato kuwaza mkwote mabuga. Mwabatu game nti sente zimu kuzo kuzimaina mgeto bank. Zava wa Pablo Emilio Gaviria. Pablo Emilio Gaviria yali musajja muyaga okuva e Colombia. Mchivuga Medellin. Siti chota. Cheto semu. So mwabayo gede cho. Mwabate chote gezo musajja chasi okuvira drug lord wakabi mseno. Era sente zimu kuza America bazino nyandizi babula ono ya solo zisura. Yeah, nasanga nze nagenda okutikira oba okretezi okutwala ghetto kingdom maso. Okay. Nasanga already ebintu byonna na bitegeke. Ne ghetto bank ajemba gamba already nasanga already bazizimba da. Buli nsi mulimu ghetto bank. Wana Uganda tuina ghetto bank ono mutisenyi. Nenga omulyango gwayo guzura muzibu. Kubanga ogenda paka Ntebe. Twitter yo wanse yo mumyala mukuku jibate kedyo kubuli elita nilitoka mu ghetto bank jaji balaga ku bank ghetto bank yo mukisenyi sebo kujingiro ita ntebe okumyaguli ntebe no janga okukuniliza wanse yo mutaka mukuku mumyala then no tuka mu ghetto bank abana baida bali bageza ko mujisima yes sir kati e bank yo wasi wayo yes, wano bagurura bawo kibawo kubatu azimba kiyumba cha devotion eh Baba na basa wilanga mbuli evening, netuwilamu mele, netukulamu some kind of okubawa some castlings and so on. Nate wansi wayo. Baba na mba bate gilantino waluo gold wansi. Niwageza kwa nisima, netu basa anga. Tebafu na gold. That's what. Raja yochi, sitiru. Teri chintu chananchi basa anga. Tebatu kana kusende. Chendego bate geza. Nere uliko dechali wo. Okay. Nesi nyawe chini mugeto banki wali. Nchibageza kwa nisima. Nenganga sete zibalaba. Nikrasta. Teri chibafu. Briefly. Chino chibuliza bantu wa fabariko. Awo insonga zake tukwa tutunga kumpa. Aba ntuba isa mungi ya batumugeta hamaso sometimes. Mwaba rasta, mwaba ne senti. O mtuwe ya ndaga do kumanya. Katinja gana tibi inspiration. Watu wabuli leko. Niku rasta, senti zikula vika. Zivawa. Senti zivawa, wanti magambia. Senti, nazisikiro kubawa Escobar Pablo. Kati ya kutuge deo. Eke. Njaga la kumanya. A business in Azoku around Kampala, around yeah, for example, you know, farm yente, you know, and temporal ability, still at a known place, and if I go with a guy in the big rag up on the clips, you know, in Coco, Mizio Ningemo,
bobo zibaza munamba era ziri kazinga kange eh obamba gambe basi bagamba kwa Babylon ruhanje ariko wangambiye okay so nyina tax nyina nejete zikola send helicopter jetro kutambulira ninga tukole mirimu jaffe nayo yo yuroku okay yabye abifana byo rabye munda jet yange yabakabaka mami wulshaya yawangambe mushiraya shiraya yeah Rose with Ashley. Rose with Ashley. Muno mu Uganda nyina restaurant sezenjawulo. Ah era bana ba favors kola mu abageto abava mu akabaka. Ngaje mbade ka wanze. Exactly. Okay. Twina masomero. Twina bitu bingi kati twina motoka zitwala aba tourists ku okulambula ekula lya fe ya Uganda ngabo yakula. Okay. Bitu bingi besuka kugamba na kugamba. So, bwento bank nze by the way si business zange te zingi za sente zirabira sente kunze. Bwana fromia fromia. Bukora kwa kufurumia. Tuvura singa na music mwenyine. Tompira akonti nobanya na concert jana niko zia. Nokula nokula banda boyimba. To okiba nyimba nyimba yeah. Dala music ya kabya tezitamaina na banda ba Uganda. Okay. Nenga tonda bakutanika compliment nongende zikuno nya sente baba no ba concert wetu baba baba. Okay. Nengo ndala bali wa matenga. Kulaba ndi fam. So ne sente mwezi. Yeah. Chenyezo gamati na was born blessed. Okay. Eranga na sigaranga ni blessed. Ne sente zigenda kusiganga wezi nga tete zigwao. Abana bali noze nyimiriza mu. Nchusa okay. H-Fana H-B okuva mu ghetto mbaletele H-Fana H-B bright and good Nechiaga okuwe langa wana beya garambo nga bongo nga beya gulirambo Ngadu natu kufuku summarizing out Wabadeke South Africa na kulawe mu star kwate wa Stactic Awards Stactic Awards Nalaweko man of subsistence Nya waje wangu de lifestyle business Can you tell me Award yo jihuri yo mungari ku lifestyle man of subsistence tegeza Man of substance tegeza omuntu oyo amanyi nnyo abantu omuntu alumirirwa oba ayenyigira good the same things oba same stuff neba n'abantu kuba katezo oyinza okulonda abantu ndi wano nebisala yange ndedde metomanya wendera mbira n'abaana baffe bali mu ghetto nebo kuba kutula mu nfuufu nebo kuba nga tulidde kikomana tukiyawamu ensi ndaba zibanga zirumya abantu zibadde zitulumirako mukazi lwo nga zitula tuli mu ghetto tuba tiro sema tira matira nti ojja kwosana kukira toni mbone mote zeze de iyo bane basekeprojectnonono osanga oda time nga ndi ku kikomando n'abaana baffe ba ghetto nze ebintu byentera okulya sirya mmere ne abulijjo ndya bikola bino byemiyembe n'emicungwa ebikola byendya Abarastamina saying says I'm a senior. Ngati muri anya. Abarastom ya ngamba tebala nyama nga. Naye byale byale kumulembe guli ogwa bali bajaja bafe ba Haile Selassie. Naye for this time kubanga tuli Barivona revolutionists. We brought the revolution. So kati since ngati boli de nyama batojiride. Kali che sigalawo nenga still it's somehow different. We are in the new free world. In the modern world. Yes, in the modern world and we are in an open society. Okay. Yeah. Yezu nageza kubanga zitangaza omukuru omuya ngama mbote bali nyama nga teliwo ashitereza anti katensi ya chuka we went through revolutionary. Revolution pia chuka chuka yensin. Yeah. Amazo kubanga chito explaining la bunchi. Now, Ghetto King, as we are winding up, kitakala omburide, chichi mugendo kwa uplifting of lamba ghetto. Chicha tukende kukola no twabikola kolada kuba jukira nti kati tuina masomero manji nyine somero baita Esom School of Music wali baga road abana baffe abasomero chali ne ni cluster the ghetto king yambulio bakabaka ba ghetto obutufu na wa ghetto jiava na wa wegenze na bishi bakozeko akomye nga nyonyora ti Esom School of Music bozeri kuna milembe road yeah je na nyini yo yasomesiza abantu and what do you say now how you get uplift program ba ghetto yes Mbade sinyonyola abulambade ntawaga mati no byetwakula nda. Obwaga mentu bisibye to plan ko ne twakula. Okay. Dikaga masomero wegali. Dikira tu abana bafe bona bona twakuteko abato. Okay. Kati bokwata ku young generation oba okute ku kitangala cha the coming generation kubanga abana bakula. Okay. Twatu bakweza mu mbere nunje mbere tamanyi kuba kutayimbwa. Okay. Mbere tamanyi kuba bantu kuta bantu. Mbere tamanyi kwekalakasa. Mbere tamanyi nti warwo engombo ya mzungu yasude goldi abantu wasude sente omayo bintu bidana fabadile tamugeto so kati tubijawo tubisangulawo okay. At the moment twagala okwira anti ghetto mumuva ba president wa mawanga okay. Mugeto mumuva wayinja abachasizo okwiranga abanene mugwanga okay. Naba ghetto mumuva abantu abachasizo okwira biri bibayogerangedda tubichisaka kati mumuva ndala okay ghetto tujimaiza ghetto kingesonge family wise omchala
Katomwana. Nina katomwana mu Africa. Mhm. Nejukira anti era nayi wabi amagero. Okay. Kuba na kisinga kisizi mkazi wana nafu na mtu na azala. So kuli besina. Eh, eso nacho mainira bido chibagama. Chechimu kuchim from mtu wenja. Toyina kati. Sina kantu kali akantu akafuka. Kato msoro kuita wa mkutu. Ebya dale sibali ba twasaka bafukira wano. I'm going to go to the house. Ali ruda gasibulabye ali makaba kaita namalaga mulaba teramalaga mulaba asike kisera kunula kana ndi akando kumanya angambe taina kafuka situfu echo situfu nyo kati ndo so baraga ko so kuyambla wan kati ne amble bukati nda chikabi bize ndi dole bwe bale jagara kumanya kati how do you stay I mean to be chikuta be having a home you know mwakaba kati tebikirize muri yao ever muri virgin yagala kunga matikati bakisinga bakisinga mwana aja yanki singa na kuluto ne funo lubutu nezala yana chini wano tuli ku lifestyle ne mbozi ya ghetto beto befana ya kwambulide omlodio nganda banga aina life is so complicated amateka taina manje era wenjoge atime yeno mwana afwade mwana mto okay ne atambula ataduka ne 10 wala wako mwana nyeze 5 ngaduka ah sina mwana bakose baso wange ya sosi ne atakiriz bagera mu kamera ugenda kumulaga na isikati akezi banenga ekitofu kiri nti aduka ekikumi ayogera tumutubane kuduka owe myezi etano myezi etano nga ku myezi etano yali akolebya ebintu byonna omwana wa ghetto king nga ghetto king bwe yazalibwa munaku lumu nafulume eddwaliro n'agenda omwana we ku myezi etano atumibwa kuduka nebirala ebigendera ko ngeri era yakimana awa de South Africa sali nayo atenga nalaba yo kubifanani I'm going to go to the house. Bikora bya miyembe ghetto king bya singo kulya anai obulamu bwa ghetto twenza bumalayo sente bweziri they enjoy bunyuma nyo tosubira na kunoba muyade nganda ka toza na gena wantu ona kati mve wano ndaje kubanda bachimu echi di monster red zilinga 5 mu rubia tamuze bo babu nange sivamu sina kyenda okay what we da manya gwani Thank you so much. No man, I will never love it. I am more size rare, and we are chosen and blessed. So, every day is a year. That is enough. I know I have video to okay. I'm going to be a meza sent. That is a welcome. I'm going to be a pamphu, but come up with a name. Samosi. Joko moku wanvu yenvi. Yeah. Kwe joko jemoku moku mane mix. Era zali mpavu nyonyo nyonga ziko meri wansi. Joko loja. Nene ngena nga streaming. Kwa nga ndaba nga bantu wata nso kumpto msambu. Okay. Ate bogila vinji vinji. Ate sima yu ali yeni. Ne hama nae waika. Kwa mwomu to wabuli jebi ya dala. Okay. Kwa kusaku streaming as well. Kwa wewe kusibula. Yengato na jila vieko ni hadi ya tabu. Yesem. Yengato ya sete mbike. Tuna chivu zako. Abade ghetto king omusajja agambibwa okubanga yalina okudumira ghetto abalina okulonde babona balina kola ki kuyita muye osegede sibula abantu bafe ku lifestyle lifestyle on online just mbasibuza message yange nti abantu ba ghetto mwebereremu tukyalina future entangavu ennungi wabula omukulembeze w'eggwanga kwagala nnyo naye webereremu
kubantu bo sinkana mu ghetto nze kabaka original was ghetto zona munsi yona wabula si wano mu ggwanga lyo kabaka Uganda munsi yona omubwazi last ghetto king.